kino lwafuka lwalo ate nkyetaago kugamba kubanga ebirungi bibeera kuno. Programu Omulimisa tuba tutuuse ate nga tuwogera ku nsonga ez'okulima n'okulunda. Wiki ewedde twayogera ku miti, tukyatambula maaso ne programu zino ez'emiti kubanga twagala emiti otegeere omugaso gwagyo. Amawanga agamu gateekawo n'etteeka nti ettaka lyo oteekwa okubaako n'ekitundutundu ky'ekibira, oyagala toyagala, ng'ate ekibira ekyo toyina kukitema. Ne mwe tubibabulira mu bigambo mubitegeere obukulu bw'emiti, obulungi bwagyo, osobole okubikola. Tugambye emiti giyinza okuba eddagala, ate emiti osobola okusima emiti n'olunda enjuki era n'oggyamu ssente. Nga nze nina ekibira kyange kyakuggyamu ki ssente, naye nga njijja mu njuki, wabula emiti ne gikola ki ne gibeerawo. Wiiki eno tugenda kwogera ku kusimba emiti mu nsimba ennungi, olabe nti emiti gisobola okwanguwa ng'ogirimye. Njogera ku gino emiti ginnansangwa. Nyabo, tukwaniriza ku Bukedde. Mbalamusiza mwina abalabi ba Bukedde TV era abeekuumidde mu kulaba Omulimisa amanya Nakabubi Aisha, nga ndi nza akulira okusimba emiti ku Ramunda site esangibwe Bujooko ku MTN Road. Okusimba emiti we kuli gwawo nga amayinja tokyalina? Tekisoboka kuba gwe okusimba emiti nasomesebwa era nakuguka mu gisimba era mmanye endabirira y'emiti gino egyaffe ginnansangwa. Naawe okugusimba? Naawe okugusimba n'engeri osimba otya naki ky'oyinza okukola omuti ogwo guggyamu obulungi. Kubaka kye nasomesebwa n'enkuguka. Omo. Wiki wedi twayogera ne Stanley. Yes, sir. Twayogera naye n'atugamba nti bannange nze okumanya kwange kukomaawo olunkwasa Aisha akati. Nze omuwala bw'omuti ayinza obutakulowooza nga mulala. Ekikulu mu miti gino kye ki? Ekikulu kya byonna ng'era Stanley yabagambye nti emiti kye kintu kye twetaaga ate naffe kikola ki? Kitwetaaga. Ate kye twaliyagadde kati ng'anze akulira ekitundu kino eky'okugisimba, abantu tubaggyemu endowooza nti emiti ginnansangwa girwawo okkula. Endowooza eyo gye njagala tweggyemu abantu bave mu butamanya badde mu kumanya. Kagire eyesibidde mu kalitunsi wange basaziggyeyo ddaawo. Tekisoboka kati kankwe ekyokulabirako tiinamu omuti nga lira. Lira kati nga omugendo gula lira gukulira kati sofa we gutuuse guli mu mwaka gumu n'emyezi egigwamu. Kalitunsi tasobola kutuuka ku mwaka ogwo nga yenkana waatyo. Kiba kitegeeza nti abantu balina baalookingira eri naye ng'ate tuyina emiti ginnansangwa emirungi egisobola okukula ne gisinkanika litunsi. Stanley akwadde omuti. Yes, ekiddako. Omuti ogwo ekisooka mu byonna, omuti ogwo we baba gumpadde guba gukyali munafu nti guba gwetaaga era okwegendereza ddala nti olina ogukwata n'obugendeza, togenda gujja eri mu nasare oguteeke mu kasana. Olina ogufunira ekifo ekinyogogerera nga tolina gusimba, oteekateeka otya ng'omaze okulongoosa ekifo kyo bulungi. Tukwata omuti ogwo pooti mwe guba ogerageranya bu pooti obwo akaveera mwe gubeera akaveera mwe gubeera gutudde. Obuveera busatu kye kipimo kye tupima okukka wansi. Akaveera komeka tudde bubiri busatu n'enta noga nti wezitya busatu kati wano obugazi kamu n'oteekako. Lwaki tukola ekintu ekyo? Nti mulimu emiti egimu nga gibadde girese omulandira guno omukulu nti gusobole okuba nga omulandira guno so siguteekamu muti oguweteremu nga tegugyamu gubeere nga gweteŋŋenedde bulungi. Wengambira nti tulina okupima pooti ezo mmeka? Ssatu. Obumpi bwago kati wano obugazi tugerageranya tupimawe fuuti mmeka? Ssatu. Lwaki tupima fuuti ssatu? Ng'era ekintu kyonakyona nti wegwetaayiza kuba sigamba nti miti gyonna gyenkananga sayizi naye emiti eminnansangwa gigejjera ddala. Kati fuuti ezo ssatu kikuwa enteekerateekera nti fuuti ssatu osobola okugulimira bulungi, gusobola okwetaayo okwegazaanya obuki
obulungi era n'ekirala nga engeri gye tuzzaawo obutonde bw'ensi olina okufuba okulaba ng'akaveerako gyemu omuti ogwo tokaleka w'osimbidde. Akaveerako osobola okukwata okajirita n'osala oba tolina kajirita akaveerako okakwata nga mukyalimu omuti n'okakunyawo tettaka okwetuuma awamu anyiga n'omala n'okayuza obutataganya ttaka lino kuyiika segera kati w'omala okayuza bwemba sikayuziza kyennoonya nti bwe mmala okkaggyamu omuti ogwo sookakozesa era ekintu ekirala oba okuzzaamu omuti omulala tosobola kuba engeri gye kabaka etumye n'ettaka nti oyinza okwagala engeri gy'oba katumye okusikawo oti n'okutulirayo omuki ettaka ne lisigalayo n'oggyayo omuti oba emirandira n'okola ki n'ogitta kati okwewala ebyo olina kaggyamu n'okasala oba n'okayiza n'obwegenza ng'ettaka omaze ddukola ki ogituuma. N'ekirala kye nandisabye nti abantu abamu balina endowooza nti emiti gino tegirabirirwa obudde oba oyagala okufuna ekintu ekirungi obudde bw'oteeka n'okwagala mu ndabirira y'omuti guno kye kirungo ky'oggyamu oba gwe byebibala by'oggyamu otya nti edda gino emiti ginansanga gyakulirangaeyo mu bibira oba gwewese yes gikulirayo naye kati gino omusimbe sipiidi kwe gukula lwa nsonga oba ogulabiriranga mwana toguganya nkubeera mu muddo n'ebigimusa tuteekako nakavundira omuti ogwo nnyini kino futi ze naggambye nga gukyali muto ng'okyaguwa endabirira ogubikka nenaka otufuse ofuna ebisubyo biri ebivunze n'ogubikka olwo ndabanga ebigenda okuntawaanya mpagira oli agamba nti yesimbidde kalitunsi wange ensinga kubanga neetera eyo neneetambulira nzija kusaawa mu musaayi kituufu ekyo oyinza okyogera naye mu butamanya otya nti kalitunsi mulimu kati emiti gye tulina kati kankwe ekyokulabirako ng'omusambya olubaawo olw'omusambya tusaddugalaganye ne kalitunsi tosobola nti gwe kyo ky'ogamba nti kulabuko obudde kuba ne kalitunsi mu bugumu omusambya n'ebbeeyi era gusinga nti obudde bw'ogamba nti ne kalitunsi bamulabirira naye bino baagambanga nti gino emiti ginansangwa oleka eyo olina okugulabirira gy'okoma ogulabirira gy'okumufunamu ekiki ekirungi kati olwo ndi makibira nsimbye ntya obugazi ndabiridde ntya ebifaanana bwe biti obugazi ziyina kuba meters 5 ze futi 15 futi 15 kati era bwe bugazi okuva mu bukiika n'eno mu ki mu busimba mu bukiika ne busimba okubanga omuti kuba emiti gikubira ddala amaki amatabi ezo futi zimala bulungi ngozi osobola okugatemako naye ezo gundi zengambye meters 5 omuti guba gweyagala buki bulungi era space gy'oba oguwadde eba egumala okukola bulungi ekibira naye kyotayinza kwerabira nti ng'era wogamba nti omuti guno weguba gukyalimu tosobola okukoleramu ebintu byo osobola okulimiramu emmere eyo etakompitinga na muti ogwo etavuganya nnyo emmere ekulira wansi ate etawanvuwa kusukkuluma ku ki kugoba muti soolimiramu emu totawaana ebyo nakati olimiramu bulungi nnyo ebijanjaalo mboga ebyo biteekamu pepa biteekamu kati ndaba emiti ndaba mu spaces ezo z'oyogerako siyinza kuyisaamu awo kulayiriza amapaapaali kuba gonda bwolugajja vaamu maanyi tetusobola ekisooka mu byonna amapaapaali gatera okuleeta nduyite nti okunywa ettaka obugimu buba bugundi kati ate amapaapaali gawanvuwa kiba kitegeeza nti gagenda kuvuganya n'emiti wakati wa futi ezo bwentyo era gaba gajja vuganya emiti gino kuba guwanvuwa toteekamu nga gobye kuba olw'okwagala emiti gyaffe gino kula obuki obulungi omanyi abantu balina endowooza nanga naye wentekamu obumwanyi bwange gigenda okukwata era era nga nnozeeko kyennozeeko anti ekyo kyennyini kye twagambye nti buli miti gino w'ogiyigganyo giteekamu
emiti ejijivuga ebintu ebijivuganya tejukula mchi bulungi chobala ntitugamba ntitwali etaze ne tuteekamu emmere eya wansi okusoba emiti gino kubanga jeetaaye kabeji teeka mu otumonde two teeka mu kanakatiko ebyo ebitu.